the one. What's up? Kale, kale. Tuliko chiwa. Muna yu najwa, yada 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 yada. Eh? Yada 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 yada. Majana yu. Oh, substick, no substick. Nani sera ivuni bakufa bundi giteke wabudu enchi esim onoba tukaye oyimusim onoba tukaye ngali muwanvu ngali muwanvu soko bereka ngulabe eh kabaka wange kasi yimbo limba lwa kabaka baba do yimba imbo limba lwa kabaka baba do yimba. Allo. Andavi. Njagalanyi ndiro mutanda. Njagalanyi ndiro muchi. Pa mutanda. Soso. Susu. Susu, muere. Ah, bagambe nice clothing. Ah, gato soma luzungu. Nice, kasome. Nice clothing. Si clothing. Clothing. Yeah. Nice clothing. Mwewa lukusima, we are... Tuamba zidu auction at designs today. Muere. Muere. Musoka mitela jaji ama mwembaga itu ambade gomesi. Muere. Za gomesi muzirabie. Obatu yimirire. Yimirida mwala. Ne kati okuvao nkubulile weta gagureda. Ne wajane wakuyora. Kati aja tia ino kubanga inao break down. Salim. Mwinao break down. Bulldozer. Ngenda. Ha, nako. Obato gena kuyimba. Ngenda kubamba wa mulimba lwa kabakawo. Saba sajja. Masa muwele. Obana kuyimba ji? Ogana imbo tya? Ate anenzi nchi. Nchi. Kidwa. Njina. Kidamba tya. This one. Right. Mukwano Olivier mbozi no zolaba lero lwa mkaka. That's right. Rusha tuwa magumba. Omanyi no kuitemba nga tebakuwa de gumba lyo. Lero lwa mkaka na matikira ga saba sajja agabi mu mnana. Omanyi fa baganda. Abaganda guru. Wegabanga matikira ga kabaka tuba tuyinokola ti okijanja waza. Kyova mutwa mu gomesi kyova oli abuzalerwa ku mikamade mutsubira mukubanga tuli mu kajo. It's not casual. It's matikira of kabaka. Graduation. Eba graduation. Sige matikira. Coronation. Coronation ni kale za nasomera mchalo atana lwayo nnyo omanyize kama na mchalo omujja mufuna obugambo bwa mu bwesi e kampana na kamala ye miaka mitono dala irandiro di maguru nnyo ndo tata nywera Amayango mori komanji na etu kusavira tigoke Yamanaka mori sivangu na etu zawamu kabagoe Kubaba tonda omu sozi elayeka tonda omu chiko Aira ndiroji Nedasimu olimukazi mugando olimukazi mchibi okwata kwata kumutu Aira ndiroji maguru nyondo tata nywera Amayango mori komanji na etu kusavira antigakolechi Nakasera mori sikangu na etu zawamu kabagoe Gumye, Rakatona, Kurusazi, Erekatonda, Womuchi, Womuchi, come. Katolua come in such. Kanoka de Kava India. Kolua come in such.
Njagala nyimbiro mutanda. Nengo kama nyimbe ligambe sasa. Njagala nyimbe. Njagala nyimbiro mutanda. Mubibye mbalabe. Muyuge mbalabe. Njagala nyimbiro mutanda. Oh munyenye biwato. Njagala nyimbe. Munyenye bifuba. Njagala nyimbiro mutanda. Mama munyenye bere. Mukwano waliwo atalina kifuba nga alina bere. Katonda kukiriza okunenya kyolina. Mumatikira ga kabaka moyo kubi ekisiru. Mukwano omutali. Oli Muganda gwe. Nze na. Wetondera Obuganda. Kabaye kabaka. Wetondera Obuganda gwe. Goiseko iseko. Impamvu yenempita. Eh. Ai saba sajja kabaka muwenda mtebi road okubiri. Nsomufana wo. Abaganda wo chichimbulo. Nsomuzana wo nanfuka. Neddirange ye. Akabiro ku nguvu ombala gwaffe kugamba tatuula tatuula asulumba busulumbi tutu tutu lifumita likyali to kona onyao genda onyao mwatu ombala tata tutu tutu lifumita likyali to bali kulalifuka lusenga nelikola ki Sawa sanya tukutiriride tufumise tufumise kafchali bato sawa sanya tukutiriride busulumbye ombala tukoze ki Tukutukiriza saba sajanga na ebo tulaba. Saba sajanga lo kwanjulira omchara tamba zizolwa lero. Kutula nga tumye wetichi na tamba lebi nji wewe chie kuzama ne gomesi. Ayitu wakushona design saba sajanga. Yedirangabi. Yedirangabi ya samba. Kali kutanda. Nekali kutanda. Nekali kutanda na ya. Mwazanyi na mulavi yange. Ani yango lindaba. Mkwano mwagata ugubadao. Kutanda kusura mbengabi ya basamba ganyi. Bali batu woni gantogena mbenga. Sana saji omchalo ya tuamba zolo alo kunyuma wetu ti. Agalo bamba zane unyuma we mtinga wetu nyumie. Alikuna mirembe road yao. Baba gude mje mkole mikolo. Bogenda obote jamu sanga wo omchalo yo. Mlunji nyo ayogela blunji. Ayani design. Na customer care akwata blunji nyaba antu. Atane bay. Nene kutono. Tagenda kuwa gomesi. Bajikola chiri chiba atukola chiri. Chebatukola. Tagana kuwa gomesi omuntu ajipostinge chi? Ajipostinge. Kumanga wana kuwa gomesi uja kupa ukoze chi? Ojambade. Ya tuamba zolo alero. Kwenche no si sense kama pita ni munange guwe muma nyimu. Walamu wanfu nyo ya situka ya guru mila. Akome ribu hati. Walamu elu nyo atibabu tibia. Wena mkuma hudu kafusawa sajabu naku. Tinze naduga la nyo na nsiri ila. Na ene nchikiri za tinakola chi? Nasiri ila. Omwalo ono, omwelu omato obuta. Gwe nkola na ye. Saba sajia, nkulo opera. Aba sajia batutinia. Hana kufuka mida na kuba nake. Yatutegira. Saba sajia, nze omuzana wo. Nze wambirani. Mumbeja. Mumbeja kubele linyari ya muzana. Oli mumbeja wawo. Saba sajia nze omumbeja. Omumbeja. Ojja kumera omuzana kigumira nyawo mbuzana amanya anti sibimanya ebyokulanya amanya shami mayanja mayanja nga nedira mtima omuyanja aye fe munange abamwe damula sijja kugogera ogwachi tokumanyi omubalangu manyi ne njagala mulopera nti ki ya mulopera abasajja munange twatu wadde anti omala kumala omubala no gamba soso jankulopera ngumazeyo saba sajja nkulopera abasajja bako ndo wadde Saja bako doa de muloko da munu na saja basibiero. Era. Tetumanje osobala batu kolera. Babu olagira teri adamu. Saba saja abana ba Buganda bako doa de. Abana ba Buganda basibie mitima. Abana ba Buganda basibie lo. Abana ba Buganda batu bazero. Bagumu. Omusajja Muganda saba saja. Akwe mtwalo 10 na akuve simu. Nkulaba ko di. Saba sajja tusaba. Watukwatire ka basajja abaganda bannaffe batwefuulidde batuliddemu olukwe. Baganda bannaffe twayitu manyi balituberawo. Baganda bannaffe batulazero. Baganda bannaffe batwerabira. Saba sajja ekituufu. Abasajja ni babakwateko. Babagambeko. Balidde mbaganda bannaabwe enkwe. Osagan. Mba nino chimugamba. Mba nino mbaganda wa nabe nko. Hei, uchimugamba. Hei, batu li demu enko. Wakati ya chikuata msa wa sajia. Ya chikuata msa. Alasa wale ugamba kazi kawoya. Bakawoya. Uliotia msebulibo urukwe. Abadi, abasajia bali ya mbaganda abachale nko.
Baba te batuli demu nkwe. Ne. Kawale katuli ya munkwe batukolechi. Naye ngabananga baganda mwenna tubagaliza. Nanama. Tubagaliza amatikira ga sabasajja abaloje. Era ne tweyongera okusabira sabasajja mukama mubula mu bulungi. Asuke. Asuke bulungi nyo. Mukama amuwe obuwangazi awangale asigale ng'akyali ku nnamulondo. Ngalamula. Ngalamula. Sabasajja bulamu bwaffe. Sabasajja katubugiriza obuke Obuganda. Sabasajja wabeera mu ntebe ngalamula bannange. Nze mba nvayo ne nga nti nze nankye. Nanfuka. Osobola okukyusaamu abamu bamanyi okukyusaamu ne bampita mu luzungu. Mbakuyita batya? Nakyo kya luzungu. Ekyo kya luzungu. Oba kyagala kumalayo kigambo. Naye
Nega Nakram Kaga and Gabby Jetty with an alive over the web cheap, like what you take at Kedemo. Gunaba Mutuari to Panza Mas. On doit racheter Gukanuzama, so. Docteur Madan Kubideko. Docteur, mutegeke ebibuzo byamwe ebikwatagana na amanyo ebikwatagana kibuno bwayo tuwonna mukamwa wonna mukamwa buli kyowulira ekizibu kyolina mukamwa tegeka kulomukaga bwe tujja Dr. Mubuze ki ekibuzo ekibuzo naye nga temwerabira nti Still Coffee Plus Jerry Emachinge kati bwayagala nga ice cream I think we are going there for mikolo tuina tupanda mikolo gya kamwa Bichi, oshegera. Banange, ba yo, yeye. Anti ba tu gude. Yeye chi. Gomesi, ezabri chika. Mche, mabare. Yeye chi. Anti, mbade, ati mbade. Ya, omanye kwe. Nalo esenga yebri ramka, gatsubeda nevi, tubeda ne tujane chogene chukamba. Tuja chata mdemo wike. Ani ya gizani. Ani ya gizani. Ani ya kuyani. Ani ya gozani. Ani ya kwa ze guri de. Ani ya zade, ani ya funyoru buto. Ani ya funyoru buto. Agati, netu jane, netu choge lako. Chukalo choge lako. Netu wakala mtu ya nachi kuchidako. Netu chogele kase bulonji. Kupeda na uobora patosha ina chokolaji. Chotu gamba. Choge na kugela chukuka kuchitia kutukozeti. Nisonga, tupa tuziumbia umbia. Kupeda mchimanyi tuziumba umba bulonji. Ate. In our own wate. Na wache tuwa kapate gazanti. Yefefeka, abakili zibokuwa iliza. Okusale chigamba. Ate. Tetuwe tonda. Eche chukulu nyo. Chida mkuba wanyao. Tetuwe tonda. Webali. Kwa uri yanga tuku nyiziza. Soba kuja na otuwe tonda la. Nisika baba nangi. Mwanyiziza na insa wa monso nyo. Shabete. Nare songeyo. Alia weekend. Wanjibebe. Eba deta. Weekend etambu debulu njidala weekend. Omukulu. Jaja wafo mulu nje nyo. Tata wafe. President we Gwanga Uganda. Yatugambi echigambe gulo. Eche zizambuli muntie na manyi. Na tugamba mba gude. Netu zira. Mwazize. Tuwazise. Iye nga lebi ya matubanji lero. Era mbadao enanga na nkubira. Enanga. Omanye ngeri ya tuli nchi tuli ba mumaulide. Tufuna echi. Complaints zaba. Tuneda. Complaint. Bade complaint. Wankubide. Enanga ngambie. Presidenti. Ejo ya yugende kusawa nga zigena musatu. Yarudewo nga inaibi gamba ya yugena nenga fetu ina chetulinze atu ukeko. Ya chitu useko nga bude bukazechi. Bugenze. Muna nge na mali zanga gudaba na Uganda bagende bakolechi. Bapatikane. Bapatikane. Na yaba na Uganda nebakolachi. Nebazira. Nebazira. Mwache nanga na ngamba. Mwazize mpaka Mwazize mpaka zi. Mpaka nga mandao. Badema. Enanga na tekeza na ngamba. Aisiba isize chiwandiko. Singa wapu watu mna Uganda ye nanga alika. Nga taze kola. Nga mujolonze. No kuyisa amaso. Mumateka. Gomu kulembeze we Gwanga. Mugenda kuba mkulu wako. Nga mateka mbakula chi. Kati nga awade ya tuguli de tugende wa. Mugende mkule. Ewa. Maduka agamu. Gali wa. Gaya mungemwa pangisa. Kati agena badwende matukumo kujie kampla. Kati mga tukuma kubawaka. Kubawaka kubaka. Kubawaka chata ya kakulaba na Uganda kwa fachi. Injara. Mugenda mkule mvemi ndubio kuzida. Era magenda kwa bateka obli omu. Omusende zo gendo kusasula. Ngozi se. Ngozi gareka. Sigawa chizula anti muina. Ewine duka na yosi gadeka. Mbuwazize. Balanjwa di batu banja. Bagena kwa bakola kongo binza yivikola chi.
bebula gira no lensonge yo muven bintu byokuzira mugende mukole kwa mujja kufenjala mochi manyi bulungi nyonti no nabanje wafete yatuka ya ala yuganda bana yira bagamba wanga wabadde wana mubiri tebagala kumanya bagali yabagendera okola badembe badembe nze kugambye joto wabadde tula bamzeyi nga yogeranga twaka mba ya manyi obagula wagulewo watagula otagula ofete wagube mitima jakalu badembe and I was like no Ugandan don't you was like you was like Ikopu tubategeza nti ikopu etambula buli wamu buli wamu buli wamu nenga offices zabo ziri ku Nkrumah Road nafe tuli mwa babazize tutegera na yenga bobo bagala you can go to our page kulike namba no contacting inambe yo oba no genda ku page ya Mimayanja kulike namba no gamba I want ikopu oyino mukolo obudde buno bana kwa na bitumanyi bagenda bacha wacha wanyo renso hade ziba de binji neto omsaje bakchawa mukube bifananye bale no bujulizi bela no bujulizi bwo omayenti yanchawa na kubwe tu baye fulu obudde bono maya saje befuzi akuchawa ku mande lota nakwala nga akola che ngakwala nabera nga akwagala kati obere no bujulizi bwo mpozi neti la badadi mwe namwe nabale tso kukuba za mwe bale nnyo mwe bale ddala naye kubira nnyo gwayagala okulaba missinga nnyo gwa waddaka unga munaku meka munaku ana mwebiri munaku ana mwebiri to missinga gotali isiza fira ku muntu ne message za WhatsApp goba dola bidira mubuze buze ko mukubira okumulaba ngo baddo mukola ki omulabirira naye ko bali tulabirira mukole ki mweso nyiwe kubanga abadde amulabirira mu loko dauni amuina ko buvunanyizibwa amuina ko buyinza eri abasajja bannakyemalira nga mubadde eyo nga mwasibaro mwasibaro batutadde abaana abannamwe nga bafiidde enjala mu nnyumba batutadde amasimu gamwe gafunye airtime gafunye airtime mutandise okuminsinga abantu ne twagaanaffe okubalagaro tubalagero nti tusobo bazira ne tubeera n'abakozi eki omanyi buli muntu yena alina omuntu amubeedde omu loko down kati fa yatukolako Ani? Ajet. Amulo kuda mye kola. Mbandiawo. Ngesimu tulin tun tuk ta. Tulin aka baba na bange badja. Ngesimu sento manje gira musoro moson. Ejja musoro moson. Ate inengeri jetu ka kusimu yanja ulo. Nezi towa. Esimu no julange za chira. Ejja esimu inengeri joja agala mu buddo. Jetu seko sent. No gamba. Why this phone is looking like an iPhone 17? Chokango ina Infinix. I'm funny. No, don't look in the car. This is Wava water. No, she's looking in the what? Chikoi. Because it is the what? Chikoi. Tu vas jouer dans le simu de finir cent. Yeah, le simu webe finir cent. Tu capitais fuck iPhone. Le simu webe finir cent. Tu ne engueri jera become. No, je voulais engueuler. Aja ti Aisha. Tebun no mamukwano. Mbo buti. Akamisayimo inengeri jogezemu. Neku gama tibu mmenye John nyambe konsitule. Nabaga na akajanja. Mugaya njibano genda kulia. Nabaga na akajanja. Wemvano genda kuchipsi. Elawano tunguli ya bubi. Ice cream na amazis. Swabula oyagale namba ya femu kwanu. Na higenda kupeji ya feno yengini kuli kulaivu. Kulike namba ya femu. Nagana bafani ya akajanja. Otextinge ena otuandikile message kunambe yo. Nagana basenga bakuno. Bafu nyevi imi ibitanyuma atoja mkwani mukate bikunyumira bitya ajati amanyi bawo akulaye kwa sababu ndio ndako are you going to eat me no mukwani chido cho jatia sana sina kitu saka that you're not fat enough yeah are you going to eat me ajati are you going to
eat me, let them go. If you're not going to eat me, please sit your mouth down. Okay, thank you. Let's go. Let's go in front. Let's go in front. That is we. Tubadewa, tubadewa. Tubadde ku gundi. Muzei ya gudda abantu. Na tubashi kama simu, sente. Yeah. Yeah. Sente wezi ya kusimu. Kwale wanangu laba sente wezi ya kusimu. Uli dobla munga buti use. Bane jindumudia chasa. Uli langa alusa yega semu presa. Uli langa inebi yungo kumutima guwe yukolo kufa. Nize mbuduwe fula sente kusimu mpuli lange bere bifuse tutu. Mpuli langa anje ruse. Mpuli langa nize nani nabwe mfana aba zungu. Just sente kutuka kuchi. Kusimu. Abantu mwenna abali eno naddala nga muli bitonde bisajja mubeere nnyo nga sente muziteeka ku ki kale ozimuterese ogambe ti Shamimu emitwalo gano ogatuse ku simu gakole ki gatwale Shamimu amanyi tegenda kufuna olususu onyirenge ki onyirenge eri gy'owulira nga oglowing nga owulira ovuga motuka ya bullet proof muzungu yakola akanamba yako nga kaza kamasegi ntuntuli ntuntu akasente naye waliwo akajja ntuntuli ntuntu Airtel money ekubanja sasura sente zayo nge nakuzina suka Hadija Hade, please send me a message babe. You go to my page and send me a message. I love you too. Naye nga todda mbantu gundi mola go todda mbantu sibadamu friend request. I get a time where I request Chengamba anti walo bide we flanezi dam mfano nina lukumi o ine mtwaeta sente yagenda wala sente yagenda wala message mtu agala okubantu banange mwenda mwenda tibakulisayo mu galo kina afala chitia nakomenya nyo njaga bakulisayo mu obedda bankuleze kulikeyo second zibiri mbasi kuleze Fati, I love you, my darling. I love you too. I love you too. Ninda ako coffee plus. Si bwe mbawa na wengine doku ja maloku wa mau kunko koko katini. Mtu biansi bino biako biansi. Yomani waluata bani la kuchula wa sika tia saga saga na. Nchi chikapa chini kwenye chini ya Uganda mkuwan. Okusaga saga na chini. Ah, twagala okuba tusaka mawulira agabadde mu wiki. Wiki ki ekitambudde? Wiki tulina mu ggulu. Mu wiki tulina mu ggulu. Mu wiki tulina mu muganda wa Lia akula na mayaza de. Mulamu wo. Ne, mulamu wange mayinza ndi muganda wa Jumba. Enseka ya chika. Babu atuka bubu atusinga. Unangaye gomese nungi zikola zitya? Achiwani, awanye buwanya gane gomese nungi. Oh, tweyansi. Mukwano jangu bazipangisa. Traditional designs. Bawo funa gomisinga bayina ne customer care tumala kagenda genda bantu batunulanga abatalaba ojo ya sema bakuwa amazi banange mujja sana tujja kuseka nyama nnyo baga koze omayinze chenna manyi kubakazi ba mukola amanyo takajja kungulu twa gala okubategeza bamu omwana kubazali bamita bisaso muganda obamitani jomba agalichi agaliwesa baza do mwana mwana wa bulenzi muyoge yoge mukuliko mwana omanyire bate kulikata vikam era tubebaza nyo kumanti muza de bambi mu mwaka nobelango iwawo omuntu wa mukazi wa amanyi era twaganya okubebaza nti watu yame no tubulie emyaka emitufu chifu tubande tukutemera emyaka oba bino ebintu bya sabo bimwao bya mukadi ya anti katula oza nti buli msani zayi nakuba mukulu Naye senga kulanna macha na kitonyo kiti babu tv Sino bade manyi mabisha kwa menopause. Chiti babu tibi chana cha wano mchinana. Chicha inaya bana ba chonga ba tanu. Ateka sababu na mayako sechi tuchamanyi nyonti budi mwaka yuwa wamo chie. Kati wabotu okuze. Utani kukuzala zala mangu. Mangu. Chichiche nakubambi wotani kato cha ito cheta na spesi. Kare. Nagamba. Wakati gamagubwa uga kalubi ono. Nagamba njagala nolepa. Uono lwao ya gendo kusimbi kali nimenye kekumesi. Mkwano Joseph Kawere Gomez situ gambi eto zijia kukushona designs. Wetulika tiwe. Na Mirembe Road ne kuzai plaza. Ne kuzai plaza. Ari net amaduka gogabga mikushona designs since atebino simanya nabulide jindi ate kushona simutegera ari amaulide the president yagambye mikolo gikolebwa na ekushona ikaya abagulawo kati abala bagali amumanyi abala bagali ba muone chiwandiko cha president president yamu tugenda kwagali wesa Munange agali wesa baza de bisaso ni ena bisaso aliwa bazako saso soso
Choka soso kwa aliku no anai. Soso kena funa mganda wo. Kusonywe anti. Muna angete na itane uunyi sizo mwana awe tayonka. Mrashta ya. Munene nyo. Wa 4.5. Na ye. Mm-hmm. Nati ya gambi ye. Aine chikamati ya yoke dada katichenja kala wanulabe. Mm. Ya gambi ye. Bozali da maruali da gala yisi. Mm. Mwana ayonka. Umayini na yo bodyguard wange. Mamu itakato chaka. Bodyguard wali ya. Acha. Babana abane nsabo balaba. Bwa kwagala kwagala bya ddala. Eh ya bwala bya bagala gabili ko kwa police. Mvuddeyo tugede. Anka galiwesa. Mm, yagambye bozali ya mudwali ya ddala isi. Omwana obo ino mmuyo sanga wakamuzala. Era mbo omwana olukaba bwati bagamba mutaka kubere. Kati marua alino gano ke nabata nkugamba waliko for the Simani, nara yuko wa forest moro. Oh, wow. Wali ya msa wa mganda inzeza wali la forest moro. Nga wati, kwa ya forest moro jetugendo zadi. Wamati, forest moro. Ya msasulida, msebe ni ya msasulida. Omanyika tukulana. Wali kusane ya fea, mwe wa msoro. Kulana mane, mama fin. Mamake, uli ya droni. Uli ya umwa gundo mkama katonda. Wabato kena kama mama fina ne. Jemba tende, kapu kama. Wabato kena kama mama fina ne. Wabato kwa tanga. Badja na badja. Nedda. Baya sani za mwa msoro. Nedda. Ngambe mkama. Nedda. Kwa inakama. Na yenga senga kula nama webali kuzala, webali kuguma. Umanyiba nange. Senga kula nama chikambe cheke. Fetuze kubana nga bakade. Na yon mkaza aguma buli mwaka noteka uwa. Nuzala. Mubaba kazi. Atengo zali ya msenti. Oba nantamegwa. Munange kula nama ya gambi. Mwazali ya marwali la agebe. Umano urumu zara. Ngali mu 4.5. Baku gamba tagenda kuyonka. Duachi. Haba ya dia kuse. Haba tasa. Eti ya mbu baba galaso kasa le kuchi. Wait here for like 3 days. Haba dia kuse. Nengamba. Baba angabagala asoka sale kumubiri. Temuzali de mula kongaba kugambira umuyonse na atafa. Muteke kubere. Hatena atafa. Natafa atengo omusadde na bachiro 5. Eh, atengo omusadde wange, gwa antu wange zala bana bachiro mukaga na yengo bayonsa. Kwa nasho kisali ya saga lodo. 6 kagis. Fo saga lodo. Na yo bayonsa, mwana ko wa. Omanyo rwaka imbaka bagana, wabala, mwegale maso yona muogo. Ozala wana wachiro msambu nzewe mkutira. Eh, batu gambe jiazali de. Jiazali de mu Pentagon Hospital. Pentagon Hospital enyo. Yene ya kundi. Eye milioni emeka eza COVID. Eyo. Oh. Pentagon Hospital yo. Nyongera yo. Eh, milioni za COVID. Mama fina tina yali. Mutalenda zali dawa. Mama fina vila terukula. Rula mama fina terukula. Nakuga matia baba wa senga. Na ye bodyguard wo uyo ye Hadija Hade. Eh mulabye kati. Eh wange katochaka. Hadija anaba wallo. Ajja kuba wallo ajeteka ye chivuli. Aba mikono jaba kazi katujitia. Bafu kafuka nayo baleka. Kuchuka chuka. Obale katelanywe era. Sababu mbe mtu agadde mtu agalire koddala. Bakazi kibogo yakala koddala munywele. Munywele. Munywele na kumunno baba mtu kavugolina. Eh. Baba mweru yoyo, wamufu no mulaba. Mwaji ato mbalo mufu na lomo zagira kweru kecha. Please, no. Hey. Shut up. Nkulaba. Nkulaba. Wow, kakati. Neba nage, nomu kazi zingo za denga gosa sudebiru ye dualido. Omisa java na ama nyinga ayogeda. Zenara bia jumba. Jumba abade na amani. Ne jumba amani againa bulijjo jumba alokota na anti si asasula. Mm. Kubane dwaliyo yabadde aliyogerera. Ndoza muna bye bannange wano tuzalije. Kakati omwana tajja kutana yonka. Kakati kino banya abanya kwenye kalo chiraga. Ekiriwa. Kire kibaddeko wali mechivako. Wali waguru. Kwabadde. Walo yali yepanga banya amulaga. Chide mwera. Anti wali chigenze chembanya kalo lulaga. Kakati munange omusajja yennango mukaza azadde ngasigo akutte mu nsawo mwena mukolenga nga jumba bwe yakoze musanyuke bannange sente zitumenya bwosanyuka no mwana omulere sente kumenye osindi teyasindise ekiso kikuluma
Eno kosa sasiri kwa ngamsa umuganda. Ne daraja kusindika nti sente. Gundi ya bagamba. Umuntu wabayi na sente tewe menyatena kusindika. Tosa akola biombi. Ofune sente ato sindike. Wana gaye big up to Shona Designs. Na anta megua. Ya, ushegede. Green Scheme Hassan. Omukazi, omusajja yenna, tusaba mugende mu lecture za jomba. Ababulira akikola atya okuba omuwombe funa owempisa. Kubanti no lubali taleta bulungi sente. Katisakula na malubala amtekamu ebirungo. Bino byenjogera nsobola okuwayiriza ndi waddembe. Bwe mba nkuwayiriza nze sina waka sura mu nsiko. Oli waddembe okunteganga ku ttale buli waba okoze ekyo. Oli waddembe okujja n'otagala ensiko. Ensiko n'onfuna. Tegakula na malubale we kala yandiba nditayingiza bulungi naye. Naye kati lubalo ina muteekamu ki? Government. Anto chokende. Ochokende. Kakati kale. Atenga gwoli ne waka. Baba lubale takola. Osobola kufuna by essential worker. Ne bayongera mu lubala machi. Kati wozala omwana ngo muzali de jumba. And the government has to call chi? To pay. Jumba akwanye mumwa. Agambe munango la basona kulana ma bwe muri akamugambo mukuru munazala mukuru kati lala ID kati ID ojiraba era nasho ba ID munoza namanya ati munakola interview nagaba kati olaba nabisaso uyo mulere mulere mwanirize Dedo za mnisaji omwa baige chakula. Bambi jumbo tulaza wa saji wafo baino kuba. Beko atene mpisa. Kaina kuwa ukana na mpisa. Oina ze kumila kubula basike na gogama mkua na gogo nina wo. Oti wano. Onagambe tiba mulongo oseza. Nange nepate ne unyizo msao mkanda wakulongo sabatia. Nganafe batu wa midone tunywa ne mumbwa. Atene babikola jibe babikola. Ocho wakide kuganda. Atene mange gumbari ye kade. Kalina guma mama fina ika wakulongoza mama fina wanajolo tuliwa adi tuliwa ila mama fina Wabani awakati watara nyonga wakuzoele wakajotu kama mungu uliwa kuma kala wakasare miti. Ati achilaba ina chivatu kambie chila. Mbune miaka jewe jigenda na dalango zade. Kati mbunze we nada muzala katati dina babi. Mbumana ngena muzala wa miezi kumi na gumu. Uchangubie nkuchwe nengamba alija koma. Kati atari ya. Gobono muzala. Nina bameka. Ogena muzali ya kumuaka. Kumangati. Omana wagena kusoka kweza mwaka mulubuto. Duachi. Kati miaka kati jibali ngaleto inkana. Chichi, nina bana bameka. Babili. Duachi nza taba. Owango muamvya nyo mwana zuwe tida. Anti katuba la miaka jo. Netuba la nabana. Ushegeti. Nabasajja. Abasajja tena babajira mubana. Bani dokta ya gambi na chuba chibala. Nedda. I'm going to go to the house. Kati yao yonayo tubikola, basa ulo kule takuma. Ate kati tubatu ina okumume nyame nyama gumba nga buchari. Banango mtu mkuta kuzari de. Kumanga, mozaro wali mtu wa magumba gala kacha agonda. Na yaba chara mge na kunuka bunwe. Bunwe ogwa ke gumba la kuchia kuchia. Kuzari anga mwili wakuru. Abana bali miaka wacho tukubiza abana abato miaka 2 mwesa tumwe. Muzala abana. Mulekera ebintu byokulinda miaka ja fejin. Bananga aliyo mwana yakuluma. Nasembye yo. Anti ola kunonolina. Notoro lolina. Duliwe. No. Nkwera likirira. Ngambo no zalandiwa. Nela biba ya kuru. Bono, Nela kuwa episode na. Nela kuwa neta. Chamu chusa. Neta.
No, sina chimina chezi jidem, saka chikumi cha mtu. Sigenda sabidi za kalulu, mwatula zendi mtu langira, natula sabidi za kalulu. Chino chen kola nyamba mwe. Beba manye mabakuwa kati mwakua. Mwamu manye, kubaila mwe murumwa. Ede nsabaya ya kalulu, jakuba nzibu. E jakuba ndala nyo. Mwana mali ya chiki ya gambe bobo ene ya sabaya kalulu. Ya wa sabidi za. Na yenga ma. Mwana mwagala baga mba konti msabidi za. Chino kanchogele, pozi ndi na mkala. Sabidi za tibi. Pozi ndi na mkala. Njagala ntuse o weyongere ke ino tola dikengeje njagala ntuse obweya okusasira kwange edi president wa Uganda His Excellency Ghetto President Drone hili eliwa oba yo ina katengo nkumanye kati byo yogero lya okankana Mariachi Mariachi Mbade nkusaba bobango yogera ku bantu abasaba. Hey! Biko. Hey! Biko. Ainaze yali de. Eh? Omtagete. Owe 10 na. Omgaye tuli ku live. Kakati. Mbade nsaba. Mariachi nkubulire. Hmm? Bobi wine mwagala nga kabaka. Bwenva ko kabaka nziza akani. Linda ko imi sikamchiyogede. Bobi Wine mwagala nga kabaka. Bwemba ku kabaka nziza kaani. Zako Bobi Wine. Bobi Wine. Nja kwogera ngo lyo musajja yagamba nti yagala ayagala president of Singapore. Gundi ono seka wa mono gwe sagala. Eh. Ono seko mo gundi seko. Mariachi. Ono gwa wado wa ambasada. Wa bamu wa ambasada ba Saudi Arabia kati ayogera nga mmandu. Mariachi toli na lukusa luyogera ku muntu kusabiriza. Mana mwana ko sabiriza. Mariachi. Gwo inala gwo isingala isinse sabiriza. Osaba mbulamu no osaba mubufu no osaba mukuzirika osaba voruna bobua no osaba alina amsha voruna bo tamanyi ruzunga ti ochinyinje ochinzijanga mu ochogeranga mbanswa zagwe nkola na mali ya chitufu banaize walowe nalishoni nga mali ya chiro acho sabiliza boti ti aduloni mama wanga ali mchalo yeri milani wogoje bantu alate echi araba nange njagala okubategeza ba artist kale ne wangwale tumagala baga mbako ndi musabiriza ne chitufu che mukola TV kale mune mumbera mbife natu chimanyi na ye lava last born nti obedde oliwa musubwa muli eri simanya kwani fe tuli wano kino chikubira omuntu no chimugamba kwato simu Mchemanyizo kuja password masimu baba jie mwa manyo. Mchekumise. Mchekumise. Gwejamubu ja password yolaba manyo konga tolina. Iya mpano nedda. Simu anjo, simu yonu stekela. Simu chi? iPhone? Ya, yeah, iPhone 17. Gulawe, wawo kugulawo. 22? Wawo kugulawo. iPhone F22. Mariachi, toina lukusalogela kubekuwa inti ya saba akarulu. Bobi Wine walo ya galabana mefamile yeye mulonda. Wale ya gara babi ne Kampala iba wagenda kubalo chipepa. Nategede cha alumye wa artist. Kusaba. Nengela musaba. Atechi ya muge enda kugwa musically. This government, wabanyi nize siti ya kuogea kwa ngeenda kwe simba. Wela government wentu wala mba mutide. Mina akatei. Mba mutide nti ngeenda kuwa wangula. Kuabili mmukaka. Singa bantuala. Abantu choba gambe cho. Batide. Singa wakutuala? Eh. Singa wakutuala. Ngeenda kuda kwa kuogea. Baba tidi, aanti chengamba, njagalamba tegeze. Singamu jani ufuna katengo ni mubanga baga ukunkwata. Muba mutidi opponent. Mubanga baga ukunkwata. Mubanga baga ukunkwata. Muba mutidi opponent wame. Aba yimbi, muge enda kugwa. Kube chisokati wacha ayagalamo yimbi. Mata mwata mwata. Baba kude wo kusabiza wana imusaba. Kati muge enda kuda kumino vya e-connect kwa muino koreda. Mpaka. Temugenda kudda mukuba bivvulu teri agenda kudda mukugira kubaka tibategedde mu babavu mugenda gende gulu buli omu kati gulu mulateka yo buliri egulu mwa kampinze yo diri pazo
je ya kolera chi, je ya zidi kida. Je ya wali lechenda, nune wana ili paswa ita gabu yambi. Datu gena bumu sabida wa. Kakati munange, gulu mwafudeyo chidukilo chabo ononi. Na ye nkula ilida mkama katonda wange. Bola wa shamimu ngafunye momu timo gugende gulu. Mute nga lialua. Kato ukalua. Ansi alua mba nizo kwa nga kafuna. Shami njaga kutuka alua. Aluwa jangala ntuke u. Ngoda. Singamba ntuka aluwa. Ngoda obango. Ngangenda. Ngangenda. Singamba ntuka wente aluwa umkama obonzitira. Zisendeza mstiza agara. Oshegeira. Kubanga. Industry yonegeenda kufa. Neto andibade tuza agara. Kale. Industry yonegeenda kufa. Neto andibade tuza agara. Neto andibade tuza agara. Tetuke na kumala kuzira ajanila tutio. Echarezo sendeze muwaba artisti. Nebade eno beba. Bemuziwa muzimamuziwa de umabayimbi banji baliyeyo bafakati nilipazo singa baba wasende umabuchanga wajitekao nilipazo singa da inayo umaziwa za yale sabiriza. Singa sabiriza government yene tutenye wa artisti okubanti baina kusabiriza muina kuwa kusabiriza mutu, na yenga wa artisti mwamwe njini mukole bivuru ne mufuna sente mpiti livenye mubivuru you know ne mukole bivuru ne noteke masaka noteke wa noteke kawa bwemumba na mwamu gana na msaliza mwuri bubi fetuli bavu nze nesha mimu tuli bavu nena kuchasabiriza na yetu badeo lockdown iyo na yon nanga pia tunywa Ngabatuagala batu wa senti. Batite mwe kusa. Ngabatuagala bagamba abana abantu bambite basabiriza. Katukoze tutya obolya ngakushona abasidne kila senti. Mufuna manya ne mwegala banja. Bwemmala wana nga mulwala nga mtulekanira sina wadde 10 ndi bubi nyonyonyo ngenda kufa. Mama yafane tata. Kati mwe mumbererawo. Ali yekirala. Bati nuliye ba artist abali mu nsendala. Oshegera. Basabiriza. Mula bimanye bya bugaga bya bani amanye bya bugaga bya bakoze ama bebe nemwe muri wani bakwa ni tamali okumpinda we oli cheru ya mani wali kumpyo kufuka muzungu kati kwemba na wemba muzungu eh kati wanchi bala bachibaito muzungu kati bwenina bwenina nakushona kino chabaito muzungu no mudduga bwenina nakushona ato bamba chi awo bali omulaba ne bwayamba labu no bukoma sebo bwe bumasama sebo fete bumasama sebo gambi toina password musimu eri wa Nenga wenkuye bifananye kirese password. Mu bifananye muri password mbamwe ebigundi byange bili secret byempereza. Byo wereza anko of Uganda. Yeah. Mbade nja kugamba kuba. Mbade nja kugamba. Ba artist. Tutunulie ko ba artist abense ndala. Ba artist byanse ndala. Beberera mu bakola. Ne katoloko ba bagambye ko. Muli wana mtu lekanira buli ajja alekana buli ajja alekana. Mtu lenga lachogala chinabachogala tuli ba artist tu simani chinabachogala tuli ba artist twagala okubategeeza nti babanga bebwanya bagambye ko kusabiriza aite mumudiza muliro musaba banange musaba ne musuka simani lwachi musabirize chisuse atende musaba openly kati okusaba gwafuse mulimu instead of okusaba government ebagule mukolere mu mbera ya lockdown batekewo procedures nga sobola okusobola okukolera mu mbeera ya lockdown musazaawo tuleke fo obutakola musabe fetwali nze baggalawo nga nina omuzannyo nga nsasudde ne theatre bati valley nga nsasudde sente zange njiwaddeko deposit nkukoza photoshoot nkukubisiza abaana buli kimu naye saawandiika wadde fayiro nagaano giwaayo kuba baŋŋamba mbu wandiika fayiro walina ekivvulu simanya wandiika fayiro ogitwaleyo mukwano nagaana nze ndi munaku aline emputtu Echidara, sende zuzona ze mwaba artist. Okugena bata niko okuluwana, ni bata niko okujena bata ogele lebi gambe vye chisiru siru, ni bata niko vuma banawe, muzikuate muzituale maluali ya bakazi bafanga bazali. Muzikuate muziteke masumeno ga UPE. Muzikuate muzitugulide mwe dagala maluali. Mutuleka tufe. Muzikuate mudavidize mula gegwe, mba mwajitunde chono chomu chitugana. Mwasilo wazi santi ba artist ya bali obulungi bali obubi. Aba artist ya bagenda okusaba. Beba koleda. Echi amini mba artist betula banga. Muko ze miaka. Muko ze miaka. Oshegera. Muli bantu bakulu. Tuba subida kubanga teme mwako la dete. Mucha alina mumbela za. Abana watabali muati bafunye wadaka unga. Abana watabali muati babela unafunye wade chokulia. Banane. Na ya wakulu abetuwa sanga munga bakade atala beba saba. Dine guanga liafi. Siri ya Bobu Waini. Temutukama. Bobu Waini wajana wa gamba ko. Ama alumiriduwa mwe. Mwachi mubeleone mugamba. Ya tugambi eko. Galwachi ya tugamba ko mkusabili. Zangalwachi ya bagamba. Tofuka bega. Tofuka bega. Tofuka bega. Mwonsi yongo. Inemi kono nendaro. Bega hazi no choice. Katipa kenda bafuga no concert si. Omuyimbi tocha yogera. Oshegera.
kati no rensonge ya bayimbi temutusukka kwe kitufu musabiliza atina fo kusabiliza kwa mu kwa tutamie tuchogera tetwetonda ba artist mususse tetwetonda musabiliza oshitegera aisi bobu nange nange ninga ninga bobi nebuza uma omugaso gwayo yajakola chikuigiriza bayimbi kusiba ati sikusabiriza oba buli omwako za kabina asabirize buli omwako za kabina asabirize oma tuji subira kuseka association zo manyi zifuka association eh buli omwako la association katoloko amchimanyi ino gende guru baba we sente ense gwawo osegera uma tuji subira okubanti no mugenze ne mukuna sente mutekewe ebintu ebyenja ula bayimbi be basobola okukola okujja mu sente okusinga okubera nga batusabira tulajanire nnyo shamimu tulajanire nnyo Museveni atugule bwaba gula amachachi ngabo yagasibye bwaba gula amachachi atugule kubanga bujinga abantu bakunganya benkunganya musho oshitegera lwaki nze siba spacing abulungi ne bakola ki ne bajja musho ne balaba ngabo jingo bwagula wo chachi nebera mwa abantu ngenda fuka muddu awulira oshitegera naye bulina kumwe ubaguru banata nagenda gulu bayani bulina kuguru gulu ye kufa kama tagenda genda gulu eguru nemwero nemuyombera yo kubagenda kwa sibabu kwa president banange banange omuntu akuwa abakoze bubya wakujje ko kutegerako kasaba otandiko sabidizane bakuyita jangu ne mutuke walwe baba kuba ne migo na era ne mmala ne mujayo ati singo kunsesa musabiriza ba artist na ite mweyamba Nine Lili Pazo wa yalwa de artisti munamwe mwatanse mwa creatinga ku Bobby Wine Lili Pazo wa Bobby Wine Lili Pazo wa Bobby Wine mufacho kwata ngaba artisti bembadde musabizo mtata wa mene mugufuna ne mukaba ne tweko kuswala mbantu bulinako artisti yanavayo na asaba bulinako artisti yanavayo na asaba mwa kuteli Lili Pazo rajja ku maulira asabe watu ekirala kati aniko tasabe ekirala ekirala musalamu sebe ntumu sana ekirala ekirala Wama kanji Terezi, wani wama mi Terezi Gomez. Tereza mbu. Kakati, echidala. Lili Pazo, bamu sosa bombo. Bombo is a government hospital, is a military hospital. In fact, to ina kusasura. Ochitegede. Babanga yabada, dagala government yabada egira. Kupa mwana yagiri de wasale. Njaraji ya mulu mida. Echidala, edwala li bamu transferring zemi, bamu tuwala na kasiru. Nakasiru zori so, a government hospital. I don't know why. We are paying. When is the Ugandan? Atenga bade gundi. Musolo giver. Oshitegera. Yeah. Mukwade kumusolo kwa sasudu de banga yonali abadewo. Kunsi. Mumusasulide. Echilala yabadari gulu. Yabade gulu. Nza singa senza yabazi sababu wala wakulu wabazi sababu. Neba waka avana. Ata wasagi abakulu muati. Muati. Omanyiti avana abacho jebali. Eh? Na yenga banji nyono kusinga abakulu wababa sababu. Abasanja makula muri tesenga temu vaine mwogere bigambe bitaina na nsonyi ngamuvuma abantu okola lokambye ko kusabiriza mujje mwe chintu okusabiriza myaka jamu de chali mukusabiriza omuntu yenna sabiriza ofuka mudwa awulira mutunze nsi ya mwana bane waka kuba muyimbi twalaba balake dube balake dube balwanirire nsi yabwe kubanga baine dobozi nabantu ababa following ngo sobolo bakola ki obawulira baso kane bayimba yimba obuyimba awo babayimbi ne bayimba yimba obuyimba bayimbi bangwe tufenjala bangwe tufenjala kati no buyimba babuva ko buli ko meeting akusaba na yerwachi Duachi muyimbi ya nasabanga. Anza chini machiri chimu. Kubanti ba artist wetubela mbantu wa ntuba laga ntulina. Ebi ntubi andia ulonyo tuliba bei nyo. Na otu kanga artist goru wa dewa lai gweno vayo nga botani kwa galantu munsondele. Munsondele. Chokate nga iba mbube basa sura sete mbivulo kujio kula vani. Igwe. Igwe ngo ngokola biokola. Ate noruwaya nga gamba munsondele. Kati ya techi ya laba artist ya mte muina ampisa. Mukwana Vicky Lubowa, if you don't know, don't comment. Go and go to government in a castle is not a government hospital. Oloku want to demand you just that's a government hospital to eat full of quality of government. Nakasero Yafe. One month to Bagambia Kava Saba, Tim Tutama. Bala Gambia could just accept into Wasabi, Echidala. We move on Musabi Kadi. Okusaba si mulimo. Wema musabiriza kuba kati mwagufudde mulimo. Fine na ddala abantu abakulu. Eh? Abantu abakulu abaludde mu art. Abantu abakulu abagende eri ne baba wa ssente z'abaana muzirete ate nazo ne muzibba ne muzirya. Mwe bane mulya naye ate n'omukulu agaba ssente ne si mutegeera bulungi. Eyabbye leero
nti ali abagenzi ne bako million 2 ojowe abana ba iddi no zilia ne basange kya abana ba iddi ngera bali mukola ki mukusabiriza bodda yo mwako ogujja ngera kuwa eh bwatyo kati simutege omuntu yena nakumira azimbaji mba artist omuntu yena nakubira ngo oli musiru akuwa buwi nenda kati natagedde omukuru agaba senti wabata zimba ngo muba artist nakubala banga balwanagana sitegera chichako wamba muzeyi fetu sabe chintu chimu lai nena go chiku watako nga wogendo okuta chachi mumieze satu na fetu lowoze koba artisti ochitegera omanyanti nechi lala ogula wozi ya ebi njwe bidi irrelevant nga chie cha ama sinzo gegaba dega soka mubyo na ama sinzizo gegaba dega soka mubyo na nga taina chie ya gugute obusegu buli loji loji nzigule abantu be basi nyembuto mantu beja vana nesimanyi mtu everybody Giovanni ngichaza nesimanyi mbutufu chichi masinzizo chegakola mukulu na bala bana chagala mabala mabala kali ni wabata gagadi na yeta ya na yo masinzizo ne fe we are here to stay na tuino bagamba kumsegera simbubie we kwa uli angachukulumia kujotwe tondela tujja kusonyiwa zinombozi za matayo tulibadde tukoje na mugomesi muna tugamba ki muina muinza tugamba ki mbutuwe twambadde mubi bwe mutukwata ko muba mukute ku buganda buganda yonna ono katikiro zendichi ya zendichi oli muzana kitofu oli gogira ono gaddagala atirwachi dwachi mbanano gaddagala muzana ono gaddagala yakononeka eh mumeni mucho ndejiri mulubiro ya mukumpa kuno gaddagala ati mwangu eh mwangu mwangu atogutegera eh mwala muganda kwadde omulimu gwa kuno gaddagala mwala wange damu wangisenga wajisenga kuma omumwago kubojja kunyime kitoke ekido kino nyenda kikoye nachikoye ekyo kupe kitoke cho nonde kanyalekanira nokola chi mwala wange kuma mwago nja ku match toke tubajukiza tuli kushona designs ye fere sekere dutu akola mtu ambade gomesi kubanga yelo matikira gawa mutanda agabiri mwo munana ketujjako wa muyo zayo za tukuyo zayo za nyo munafe sweet wa fe tata wa fe woli gwa wetukola chi wetuligwa waligwa si wagwa wetugwa no wetuligwa walikola chi gaza ziyaliwa Dinda kwa gaza ziye wa haji. Muku wano kushana tuwa mugambi ya chintu echa ya chivulite. Banange haji. Haji tata wafe. Tari kurive. Aja kujiraba. Haji tata wafe. Fabana bo. Ye fabana babe bo zangarabo ya galofa. Tutu tuwe wano. Yefe. Bo sanga noteka kusima ideririyo. No gamba mama abana bange bano bayine daluna bayine mpisa yefe abayine okulanga gaza jotatuwa munange jotatuwa tumatuliawo natulaba obantu kiranga ku TV ku TV TV atenga TV is tujisinga audience yeah. no you can't do that to your kids you can't Tatu agala kusabiriza anga bya guru. Ngawe muri. Tumalangire, tumalangire. Mutuwe. Mutuwe obulango, ngawe mtu wase. Kuba ina I know buflastika muno wenye gabuti. Tulega kusabiriza bawo. I know binika. Nakala bamunaye bokafumbira mukusigirika sigirika. Katokota, katokutanga bazika ide kaga mama muzije konjide. Muzije konjide. Nakasanga, lashida yakagula lashida veils. Yakagula munanga akabinika ka haja uyinda ali yakagule kaga tekatu alama yanda muzije konjide bwekato kutakaga mama muzije konjide muzije kama ndakagenda tata ya sokke kama smolo kulanga business tubadde tukusaba tata otroweze ko kama ngo bulango yes. kati namu abali awo nga muino obulango tuli bana ba baganda tuli bana ba mpisa tuli namu tatu wabulango mba munize buganda olukutaluka tono Tachijia baisa wubinye cho. Ni ate batu kuzane mpisa. Tu wakulani mama bafe. Fe mula wa wanofe. Na tu wakulani ma single mothers. Te tu wakala nyo batata. Te tu wakala batata. Tu wana wana muko kato. Na ye. Mutu wabu lango. Tu malangide. Tuleme kusabiriza. Uchitengela. Kati na watu tudo. No gaza zje tu wakila kaya haje. Tuli wano. Nye mkwani. Haji.
Nanya tiafuna haji. Wallahi muru. Tiafaza haji tiafuna haji. Haji tiwaleta equalizer. Jambo, wewe. Tukutira bakazi bwenna, chawa musajja omuteke gali. Ngabwa ajira bagweri nafa. Chawa musajja omuteke ko musajja ndagenda kubuza nti ataya mwagala kochi. Chawa musajja omuteke ko munne nga antunulira ga mashallah. Baga ye nyi ya jana gamba. Wankole nche wakola kitufu nyo. Kitufu nali suseko. Aga, kitufu banza ati walionja gade kochi. Jizo kogeranze bonira ngamereze bichi bonira banange sebo tebankiriza baga takosajja balunji amutta ngamutatia nzenyeza kusaba musajja mumpi ne mugatako mumpi mukwano bwenchawo mumpi muyira we gali ngalabo mulenza ko makuli Ngabo bamumpi abadde n'ebinyama nyama ndeto omwana nga alina six pack. Mama nyabo. Nze sigatta katogo mulumbe mukwano. Sigatta katogo mudduwa. Basimati. Atembadde kaunga nga nzira kugundi katogo kamwogo. Ndeta basimati mchara. Togenda kumunyobwa. Sida kumunyobwa mukwano. Nkugattako omwana n'ogamba ati yeye. Wo. Kayemba Sulaimani olaja nyenyo katukitumire. Atwaina kuba weddira mpologoma obako jange. Bazi waliyo kayembe mupi. Jali kale. Kati banange twagala okuyozaaliza ba member ba parliament abafunye motoka. Abafunye millions 200. Mwebale. Mufunge motoka za mada twaina ko busibu. Mukama abalaba mujanga ne mukatusaba. Naye mwebale mumanye nti temwera bila nnyo. Echatu akukata kisotuka ku muntu yenno. Yenna. Omulala nechatu kakono ya chawo mukazi ono FDC yali agenda kwetuga sawa yonafa sawa shamim oyo sawa yonafa stress temchana chisolo batu kule motokaza mmuja kutuulira mukule motokaza mmwe mugende bweru mulyama chati walone kwena labe agambe bibi tebiba mala yetaka kula motokaza 3-5 kale nepe tubalaba baba we mina tubalaba tuli wano banaye njagala batagiza nze ne kubye kisige Nino mulimu gwenkolako gwa kuyiga kola ki? Gwa kuyiga kutereza kisige kino. Kakati ekirala njagala okusoko omwana ono yagenda n'abulira e Japan. Sekitoleko. Sekitoleko we bano mulimu gwa kola walaga tuli Uganda. Nti omuganda abula. Abula. Sawa yo n'omuganda abulira e Japan. Sawa yo n'omuganda yefula. Singa abanga ensi ye mufukidde ekizibu. Mukwano nze sina six pack. Naye ate mba nnyina olubuto ekinjagaza n'omusajja atazaala nga alina omusajja ekikufunisa otyo kiki. Nze nnina excuse. Nakazaala abaana aba. Babiri. Okitegeera? Kati nze kye kingezza olubuto. Mpozi n'emmere. Kati omusajja ozaala ddi kye kigezza olubuto. Anti naye alina ekyewolereza. Kiki? Alya nnyo. Kale. Wamma omusajja w'olubuto ojja kutulaba. Oina kulango ina sente. Atena zo. Gaba kubaba buza. Omwana obambi. Omusajja amwagala kuki. Azigaba. Bagamba sente. Ata azigaba. Ate bambi kimwagala. Naye bannange okuvaayo n'oyimirizaawo ebbuto lyo nga likulinga sekerenda w'ennyonyi ng'olina mwavu. Ate bannange. Bannange nedda. Naye gwe linda k'ovumya ab'embuto ng'omwana nga yiwubuto. Ono bannyabo mwasamayani. Talina na linnya. Kyokka ye Ibrahimu. Katukuwe tata. Katukuwe. Talina linnya. Simanya mweruka. Simanya yani. Gwe tukuyiseeko. Aye tuli mu mudu kati tusabula n'ofa gwe. Otuyita mmere. Musonyi. Mufeeko. Kakati sekitoleke kulikayo. Watulazama. Ekirala. Uganda mwakoze obubi ate omwana okutuuka wano ne bamuggalira. Omuganda obudde bonna mwalidde mu Uganda munnamu olukwe gavumenti yennyini mwalidde mwana oyo olukwe ekirala
abana bali mwe byebintu mba supportinze baduka misinde yali agenze wa mjibikonde yali agenze mbikonde ale misinde ba wangu de wachitegede ba wangu de ba mbikulike yemu yoge silver ne bronze mwe bali okuwanika bendera ne wangu badde mujiwanika nga yo yagwadda ne mwe bali it is our country very proud yagwa yagwa nashagala wangu ebera yo wakati lwachi ba wakati twafirwani twafirwani egwanga lyenyi yafa eh chami eh nina abana babiri eh nage nina babiri siwera waka anange nenga bambi tsyagala kuweza iza bana Uganda ba wangu je aina na chifananyi twagala okubayoza iza bana Uganda munna batadde bendera ya fe wa gulu kibana nange kulikeyo mukulikireyo dala musagadze mukulikeyo mwe bale kuanika wa gwanga mwe bale kuduka misinde mujye bale tuli wamu na mwe la fe tusanyukanga mu Uganda waliyo omuntu avudde na gamba nkoze kino ngana fwetu wanise tuji wanise tukutebendera mwetu bakwatide bendera muku lwa kuba banange temusimba bada akatwakatide bendera mukugeya ali akatengo kasuse bwati ono nawe ono bwati ne bwalaba drone adduka nendeka kakati banange tukeno mukatu bagambe ko tuli badembo gena mukatu bagambe mukama what is this sanyaza kagenze katika mulawabu bibwa mkwano sigaddeyo wakubyaka sige mama wakubyaka sige ke wajajao mu myaka za 1900 buganda agreement nagenze nkola makeup aba makeup tuyagala bafune mili ndaba walaibo wachikuli eh mukama tontono Botuva wana tuganda ku coffee plus kulya nkoko tontolo enkoko luliye yankule linyone limenya mu konkolo tontolo ode waimbe chima cha corona ne manya emyaka ju naye kati bali kula era bwemba wana ngenda ku nkoko tontolo munatsonywa mwena bagamba nti tugeze nyo katagambi chaka Museveni yagambi ba digital bamanyi nibala bye bakufa Manyo lo mtu otuka ngaweta oluwafa. Oluwafa. Alama bala mugakole mu restaurant. Temucha ina che mugagaza. Kubaga mwaka ogujjango ogujja kuvudde ko nga nokujja kokoza eche. Kubaga tutuzudde fa basawo nze nono anti onanyi anti msawo nze sekulitalewe. Tuchizudde. Nti corona gwe nchimanyi tujanjaba. Nti ogere. Ochibera ko Kyansana, chakulo, chamtuntu, chakaongezi, chasalamude. Chokele sekula. Chokele. Who's dying on me? Yeah. Ah, shamimu ntawanyiza nawe, mbaddewa. Mukwati. Mbaddewa. Corona distancing. Tuchizude parasawo, tuwaliyo third wave. Yeah. Kati third wave. Tuwatunude. Mubiwandiko naye Museveni ajja kututwala kubanga ali yangambye mbu batunudde mu gasadiwe bya December awo mubivulwawo abayimbe wansabidde ngambye October ojongeza mu December ngambye December kubanga tandi katabala mu October batuwe yawe ki ana mu bbiri saka kutule marketing nga twagenda kaabiri Nina bana aba Chabi mutuva ku kopi tugere katubagambe ko tuvwa. De onakola lero katubagambe ko tuina katubagambe ko twabade tuliyao nishigamale katuje tugambe ku bantu ku basajja. Obakala abagalana. Twabade tuliyao nitwaba story ya Philip Kagwa. Akola ku TV eno. Era yakola ku banonya. Omusajja oyo bw'aba ayogera muwombeefu muzibu bannange era bw'omulaba ogamba eddoboozi likaka mutu yinza nakuloza nti ayinza ovaamu oluyi adi mutuume ndikuwadde ani mwana yagadi tuuma mwana we erinnya lya liya bambi ali mutuume siririye It's mine. Anti agayinza bakulinnya lyo wali wakawulira baani abameka waliyo oli aliyo wagundi owaawa waliyo ekizigo muleke Ndiyo siyo mbana mkazi ya Yerusa.
muntu yonna bena njagala okugamba nti omuntu ayerusa ne bwanyiza atya it's okay era everybody here ayagala okunvuma jawunga we yerusa oba it's okay siyo mbala mtu yerusa no ya bwempanga nokogera ku muntu we bakye osegera mba siyo mbala bantu be yerusa you know omuntu we yerusa era kukuba oluyi wama katugende mkatu bagambe ko Filipu kakua kwa tuko gila kumena mumumanya wala wa programu ya wanoja. Omwami yogo wabayo, gila ulapo msaji ya gubatuza. Nibabu ulirida. Nibabu ulirida. Elapo wabayo, gila umulape njoke na jayo gila mnoga wabambi, ya ikanewa kaba mfuga. Na ye, aine chizibu chechirala. Mumpi. Oh, oh, ocho agende. Ocho agende, ocho agende, chatu kwa kukumumpi. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry. Mumpi. Kati webanda zeo mkazi kwa ya gala. Nenda banga. Wabakazi mwe wale nyo kuganti kafumbiro msajia wangono omubi. Ya kumuwa gala antika. Adia kuja mama nyo seti yona. Kati wabakazi yo kubulunji wali nane Filipu wali na. Filipu. Taina na moral authority. Yade. Egamba kumukazi yo chintu chona. Omukazi kubulungi bwobo bonna yate na kwagala oyimiriyo tena okuba omukazi mbuyaguze mpota kwa shamina omusajja ne bamulungi nga bakuyiwa kawa tani baganywa ayo tali je sinna mulaba ne baba mulungi otya nga kikubya mukuru munno chichi chichi nga lwacho omukuba nza takula nawe huh inga nza takula nawe otandiko otyo jawa amanyi ojawa amanyi agayimirira Nti naguze motoka. Shamimu na watu waguze motoka. Omusajja omukubi. Omusajja omukubi Shamimu. Abasajja bakuba abakazi. Nga ne baba amubuuza bubuuza. Ye munnange. Nga leero okomyewo nnyo leeti. Oluyipwa. Sajja amubuuza gy'ava. Sanganga biyise Shamimu wange. Lwaki okuba mukulu munno. Gwe wasanganga mukulu. Ne mukkiriziganya ebigambo byammwe. Shamimu nkwagala n'addamu nti ye. Katubeere ffenna kubanga. Tulaba tusobola okukola ki? Okwatagana n'omuddako n'omukuba bannaye mufune empisa abasajja ate abamu ne mubakubanga n'abaana weebali alivako ebyo Filipu yakubye omukazi omukazi yakoze eki yaguze emmotoka kati omukazi abadde akola nnyo ayinamu kasente ke yaguze emmotoka bwe yaguze emmotoka miggo ate mbu abadde nga gyamukuba ekyalo kyonna kikimanyi nti akuba anti kyenza lyamukubidde emmotoka Akanemotoka kulune motoka ya mukubisiza abantu okutuuka okwekyawa okubijja okubireeta ne babiteeka mu mawulire. Lwaki mukubanga abakazi? Eriyo n'abakazi abakuba abasajja. Ekito kyerabira. Eriyo n'abakazi abakuba abasajja. Abasajja abakubanga. Ate omusajja nga wasanze bakuba omusajja. Bambi abeera musirise nga tava mu kigambo. Nja kukuba. Nze gwe nkusaasira busaasizi. Kuba oli mukazi sikuba abakazi. Nja kukuba. Kati n'omukazi naye ne yeepampalika n'abuukabuuka ate banna abakazi mubuukabuuka nga mwatandise kwekyanga. Ala! Nga nkonako! Nkonako gwe! Nkonako okulaga omutima. Naye ng'omukuba oluyi lumu n'afa. Naye okubuukabuuka ke mubuukabuuka. Nze nina mukwano gwange. Nze nina mukwano gwange. Omusajja bamugamba nti gwe nkukuba nga abeera wa mukwano gwange abeera Bukoto naye oli omuwala gwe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 g
Olaba mwana go ulirango mukumye no ulirango muli ne kati mukulu munne yakuzalide na abana. Mukulu munno na bagama tu. Bakubanja rent mukulu munno na akwata yaka senti na kusasulira ki? Rent. Oyimirira otya no kubo mukazi ataba sajja abampi. Nchigende je muli. Kikome. Mujje mwaka akamanyira. Tuchimanyi muli bampi mbamu agalokulaga abantu nti we muli mulino okubuka muli nye ku. Boy ino okubukola genti nno tebalina kumanya ne mulekera okumanyira abakazi. Kyobanze omusajja omumpi ne bobo ina sente. Ne bobo ina sente gazikunya ko ngoli mumpi. Mukwano siku kwatako. Kale nze kwatako na era kukuwatira ka. Omumpi. Nkwatirako eri munziki. Mukwano juri ngabo gashema ikata kubika siku bika. Kubanze sajja kubwa. Ndi muntu mukulu gosoro gama kino wankoze kino ne kinyiza ne nange netegere nsobi yango kisegera naye siku omanyicho omuntu akulide mudembe wetonda osegera ne mutegera gana nsonyiwa naye nzo buziwo nansi mbako oluyi emizimu jabenga yegisituka ne mpulirange mando ya jajja wange erinye ne mpuliranga bajjanga obuswanyi bukuvena mukadde siwe bugamba bajjanga banga bafanga sabala bakobo nabonanga bandi ku mutwe bampita banga mbamwana ango okola ki kibakoze to kiraba kibakoze to kiwulide lwaki to mukwata lwaki to muyola mufulume bweru mu nyumba omutugire bweru de kale nze nkubwa nkubwanze nafukanze wenge ye ate boli wange naye abakazi benge muina akamanyiro kubasajja Lwaki obeera okuba mukulu munno? Ate abamu mukola ensobi mukuba abaana mukuba abakyala nga n'abakazi abaana webali. Omwana n'akula nga amanyi nti omukazi bamukuba. Ebeba abaana b'osanga nga omugambyeko n'omugamba mukulu. Essaawa zino ovaawo atubeera ate situgambengako nti ojja kuddala eti tuleme kukola ki? Kulinda n'agamba. Nakula mu maka ga kitange sala bakomanga tebakimubuuza oyimiryo tena obuuza tata wange ebye kisiru oyimiryo tena obuuza kitange nti novawa nga wakukuba nakutta gomukazi go balikutta hano gam balikutta mwamanyi no manya ono kitawe yakubanga nyina era yachi manyo mukazi bamukuba omukazi okutegera bamukuba abera wona nawoningane mukyala wenge omwana wali namga njya kukuba nga bawoninga omwana echo nchezira Echo nchezi lo mtu wachingama ya kukuba mama Nyabo Wowe Nyabo wachikugamba nyo Mkua nilabe kugamba Mkua nakungamba nyo Ze mkua nondeka Banange chikome Kati gwe Gwa msa jogwe Philip Bambi kuma obumpi bwe. Tukuba mukazi mulungi bwe. Tukenda kuwanvu wanchambu kuba olwani. Omukazi omulungi akwagala n'obubi bwe bannaye abakuyambye. Muwe nyaba uno Franka agamba abakazi bakubedde ekitufu abakazi bali abakazi bakuba abasajja. Baba kuba. Ne bannaye n'omusajja atakubika. Who dat you? Omusajja atakubika bawe yakuwa sana akukuba. Bannange abakazi n'omukuba. Kati ateze ekisigo kunuma kukuba mubalobba kuba enkya n'omuwana nkwagala nnyo. I can't live without you. Kati nafuna ne ngombo mbo omuntu wata kwagala abata kwagala akwagala yakuba omuntu atakuba abata kwagala era kuba kiwandika wa era kusijisanga kiri mu kitabo ki then ekirala bananga abafumbo muli omwawe munne ekitiibwa buli omutegeera ekinyiza munne owo temubikola kubanga okwekuba mujja kwemimo okwenyiza okwenyiza mu maka munaye ngamba buli omu ategeere munne nti wano kuluna munnange namunyizizo kyekalwa abakazi baliwo abakazi be bagambako nti ng'omusajja amunyiza naye nga tagamba ngako sole bukyanga abaawo mukwano era nga ye olumanya nti ye yakoze nsi bamukwatidde mbwenzi olumugambako mukwano aba yeetegesedde okusongola omumwa gwe olutuuka bw'ati ng'atandikirawo ngayomba tagambwa ko mukwana ate utandika otyo mugamba ko kale liya bakazi abakubika naye tokuba eliyo mukazi golanga ne bago wandi mukubye naye tokuba muleke nse mukube olaike zimu siye singo kuba ense kuba bubi ekuba kiboko zibi ense kukuba ne kugolola ne gamba kino kye bali bangamba nti ense kuba nubo bato tawanye na muntu muleke nse mukube bazukulu bankali temutusiba kukanyaga bankali yetujja nga kigambo tekijja kunyuma si ye kusuka ogongo zero gwa lwaki atendula bankali yetujja lwaki ne yetujja si gwe gwa mu oyo ye kasule sebu
Banange tulekerawo bajita domestic violence. Tulekerawo kubagana. Tulekerawo kuba bakulu banaffe. Obobango sobole kwogera no mwana ewaka. Lwaki lwe mukogane mukulu munno. Abasajja mmo musingo omuzogo kala bakaza bakuba batono. Batono na ye kati bo nabazadde ngaffe kuba kati nzalwa biba naguze ngoma yange wali ya mudundu. Omusajja anamutwala muwera ke ngoma. Era bwabuuza engoma eno yaki gyoba okuba amugabonyiganga ng'okuba n'owulira obusungu bikubimbye ng'okuba n'owulira ng'oyagala kugalula ng'okuba n'owulira nga bajjajjaabo bonna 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 bakugamba omukazi bamukuba ng'okuba naye tokuba kwaliwa ku mwana wange tokuba ku mwana wange omuko aliwa so mwana wange agenda n'engoma nga muwendeko n'obuti obugikuba Ainzo lumu engalo nakoa. Eha. Nada ndiko kukubuli ngalaba agonda. Tokuba mwana, tokuba, tokuba, tokuba muleke. Ne mama wange kyachezira. Tokuba. Omanyiba nolio banazala. Fe mama mafe, abatukuza. Abana bakola mama bafe. Tuli bana. Abana baba single mothers. Agamba tokuba mwana, tonkubira. Muleke. Abaya laba, ina chogenda kuwa mwana iti amanyi chibi. Muleke, toku bila mwana. Wemba mganyo kukirizi ganya, let her go. Ajia kufuna yoka sasa, atakuba. Nya. Yeah. Ademu nae, abasajja, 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 nga muamu. Nga mudu gafu. Nga badu. Nya, haa. Watela kuba. Teba kuba. Jamu, kuba wanyao. Sajja nga muamu. Mudu gafu. Mulunji. Aina muka senti. Teba kuba. Kale kale kwali abera yukale iraba kuba ne ku 10 osanga ko muba babiri anti kati no yo muwanvu omuddugavu omulonja akuba otunulanga mu mutwe muba moja ekiwalata bwongo kuba mja baba batola ko obumu na era ku 10 bali yo batono Omusajja yenna alikuba ku mwana wange. Omusajja alikuba ku mwana wange nga mututte. Sikirabye. Lwaki okuba omukazi? Lwaki okuba omukazi ng'okuba waki? Mwana wa nyoko bakuzaala naye. Bakuzaala naye. Wasanga ndi mukazi mukulu nesika mzigo yange n'edduka lya kato nkwata onkuba. Nze bannange nina omwana omwana nkyali n'omu nsubira okuzzaako abalanga mukaaga. Mukama bwana bansobozesezza. Naye nga mbawulidde nti aliwasa omwana wange agenda n'engoma mu kidaala okubenga ku eyo kati ng'okuba shamimu nga nkubira enkyali ya munnange bankubira nga mutwala mu ddwaliro mbuwa mukubye ng'agamba ate atya lwaki akuba nga kuba atya otya simanyi ompulira nkumanyi ate atya nga lwaki akuba Katonda wani oyo. Kali. Oyo akuba ye Katonda. Nono ensonga eyo, wetuva wano twabagambye tugenda ku Coffee Plus, ka ice cream, ka chips, ka coco, liva, gyoyagala migaati, bagibakinga tegisulawo gibeera fresh. Oyagala giriko ntungu, oyagala gya toast. Oyagala giriko ntungu, oyagala gya toast, oyagala gwa milk. Ya, abasajja abamu, kansoke nzire mwono, abasajja abamu bakula ne bajjajja baabwe. Nga bamanyi okulaga nti oli musajja, oyina kukuba. Omukazi okuwa ekitiibwa mukwano gwange ne bw'onooba okuba otya ng'omuntu si wakuba kitiibwa tajja kikuwa ekitiibwa tebakikaka ekitiibwa naawe olina kusooka tulaga nti ddala oweeka ekitiibwa aha naawe okimpa nsooke nkikuwe okitegeera ompe ekitiibwa nsooke nkikuwe kyovala tukyadiba tukyeyombekera kubanze nafuka oluyoolumbaka era olumala okuva ku luyiro ddunkuba bw'oti nga nkuba maama Omanyi bwenkaaba. Mama, omanyi tuno bankubye oluyi. Ngabuuza adani akubye. Ana abani. Ono. Andi masikyamu italinya. Bino. Mama ono. Guno kunkubye. Ofuka guno. Bino. Guno kunkubye. Kino. Naga gukubye. Sina jindi webanyize nyo ngembwene kubye. Gwani ngogamba awataka we nyaguno kutatala bipa mubadde wadde omukoze eki mugambye ko nti no akomawo nyoleti
koi ye. Nangu marui. Kale. Obudde buzibye nnyo. Tojja kusobola kutambula. Nsobola, nsobola. Tambula. Kati bwatunamu kati anti ffe abakuzi waba single mother. Bwatunamu nga ziri ttaano. Ng'agamba, Aliya. Mulo genda okube gw'ozaala. Genda okube gw'ozaala gwebagulira ebitabo ne kalamu n'emmere. Maama wange wagamba bwati. Kanze kajanja. Ng'ava ku simu ng'agamba, Haji, oliwa. Maama andika abadde mpumudde. Tambula kati. Genda okimesha mimi. Genda okimesha mimi mbamukubi. Mwagala kati. Hey. Omusajja yankuba siraapu ataddeko n'obukaaba ekituufu yayisa oddukuba ekituufu alukuba ekituufu eriyo nga takyasadde ejjako naye bw'amala oddukuba njiiya w'olunkubidde jjajjaawo omuyita bwe tuba mu mmotoka oyinza okugiddayo n'okinyumyako n'ogamba nti ene mmotoka okugikanika bwe nti nakubye mukazi luyi bwe tube wali akambe kakwate sirana kwe mtuwetu mkwano aiche wa violence aiche wa violence ala kuba yanzala ndi mwana wa nyina ndi mwala we ni yangu lida ebitabo singa mama yakula nkuba yandi ndi yenga ndika akanyirira singa mama yakula nkuba yandi nina akanyirira yasa nkonga manyo tegalimu akubukuba mwana wani ngo mkuba otia lwacho mkuba mtujia kwa busiru mtujia kwa busiru wa ma lwacho kubu mwana wa muno gonzala. Yeah, I'm shouting, yes, yes, and I'll shout. Chichi. Bula ganti no mutye no mula ganti no wamanya inakubanga akuba bukubi. Okutye nda amanyi. Eriyon na basajja. Ngalwa musajja munenga ya mprovoke inze. Atambula na mulekawo. Ngatalwana. Abasajja bakazi. Awe basajja bebakuza. Abasajja. Musajja kube mutuge. Munyige waliwo ekintu kyakulagidda. Waliwo ebifo by'omunyiga. Omunyiga ebifo ebyo n'abula. Musajja bwakuba mutereke. Naba bwe bibanyiga bubibula. Nabibulire eno mu kifuba. Biyinza okudda mutsi. Mutereke. Omanyi bamanyi tuli basiru abasajja. Bwe tamukira mubazaabaza na nyana. Akube mutereke. N'abula. Muwe emmere ye bulungi alya kute. Beba kebanya bafuluta. Abandi bafa basinga mufuluta namwe mukimanyi. Mulabe ng'ali mu mbeera ye fuluta. Kitegeeza aba akola ki? Yebase munyige. Neyo biki by'ogamba abakazi? Saagala musajja akuba mukazi. Nga bwe saagala era mukazi akuba musajja. Abasajja gye bali abakuba abaki? Kali kati basibule ate tugende yolavu badde njagala ogyogere yolavu y'omukasajja okuba nti alina okunkuba ntegere nti kanjagala kireke eyo kenjiri katugireke kanjagala mukazi ye kadibe mulekadibe abasajja batwagala n'ebirogologoga tebatukubye omanyi kyagi omusajja kwagala n'emmere ejala enno maaliya wamma tubasibule banja yakubuulira mweraba kano katakalekeka omanyi omusajja kwagala n'oyiwa ebirogologo omusajja akwagala noyiwa ebirogologo nga buli lwomulaba enkuba etonye ebirogologo nebikuyiikiraenkubayatonye temwerabira tuyira YouTube channel yaffe gendayo subscribing mwana gweoyina emboozi z'onyumya nga si ze ziriko temwerabira wamma bakwana baffe yaffe bwe tutyo tuswansuka tukoleze ne tulikanyika We are not looking for searching. Kati mbo chito echan tufumisiza kutukuba. Tuwe anza nyitaka tuleke tudibe. Thank you very much. Come tomorrow. Wamati na YouTube channel ya Fabalunja watu wagala. Watu kumira kone. Mtulago mkwano gunogo na. Mungendo ku YouTube channel ya Fe. Mungendo ku subscribing. Mungendo ku liking. Commenting. No kubela kubulido naku. Banange tuwa tegeza. Ntuteka yo sikitiza Fe. Every Monday. Every Monday batukwano baffe mugende muleke kwesiba wano banange tetulagala genda tusabirize naffe munaye nga bwemukimanyi twagala tufunemu akasente omukazi anyuma alina akasente nga yegulira ebizigo neyegulira akaleega n'akola ki naye ate nga tabikoze ki tabisabye n'olwensonga eyo mugende musubscribing mulaiking amu tetumanyi kweguyanza ojyemu kubateeguya kati bwemutakola ebintu byaffe bwemutabirabe tunakola tutya mugende mulaiking subscribing mucommenting ate mubulire ne bannabe eriyo ebyana ebyakola ba baby basetse obalaba nawe obalaba tubagala nnyo always buli saturday tujja kolanga live
next Saturday tu ino msawo agenda kujja msawo wa manyo agenda kujja atunyonyole ebizibu byakamwa aina ebibuzo mubere ko lomkago olwo mteke ebibuzo oina linyo lye likuruma omusawo oyo ajja kuwangayo ofa buli muntu buli mwezi omuntu omu fani wafe watu agale nyo kusinga ngobera onoga anti abachala abo mbagalo kamala agenda kuwa yo muntu omomo ofa buli mwezi agenda mukola amanyo chayagala oyagala kukuta manyo oyagala kukula manyo manyo marwadde ajja kuwa ngayo kuteka mpya oyagala kuteka mu manyo ajja kuba wangayo omuntu omu buli mwezi mpaka walivira konga tulekeda okola na ye insha Allah tubagala nyo abasilamu tubasivye kigambe kikama anti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh banafa batali basilamu sala katonda na baba kome bye bye.